Kulamusizza gwa mpuliriza era ndaba ku mutimbagano. Mukama waffe yebazibwe Mukama waffe atuyisizza mu wiiki. Tumwebaza olw'okutuyisa mu wiiki eno. Bangi betuwulira batasobodde gimalako, naye Katonda waffe tumwebaza nti ffe agitumazizzaako. Tuli mu karantiina gye baatuweerya ennaku 21, naye twebaza Katonda nti tusengudde, tusigazzaayo ndooza nnaku nga 10. Twebaza Katonda ku lwekyo, ate tukkiriza Katonda kyagenda otukola obulungi. Era nkimanyi nti ennaku zino si nnyangu, tuli awaka mu mbeera gye tutamanyira nnyo ey'okusiiba waka, embeera gye tutamanyira ey'obutakola, tuli ku ssente enkalira ze tulya kati. Naye owooluganda nkuzaamu amaanyi, togwamu maanyi, beera ng'okkiriza Katonda, ng'era osaba essaala ya Mukama waffe Yesu gye yatuwa, ti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwa emmere yaffe ya leero. Owooluganda nkusaba obeere ng'osinza Katonda, olunaku osinze Katonda newankubadde ng'embeera eyinza okuba nga si nnungi, naye gwe sinza Katonda. Omugambe nti Katonda affe osaanidde, era omugambe nti okwagala kwo kukolebwe mu bulamu bwange, era omusabe n'emmere eya leero. Katonda asobolera ddala okutuwa emmere eya leero, tubeere nga twekwata Katonda, abeere nga atukola obulungi. Era nate tugenda kubanga tutandika saaviisi yaffe olunaku olwaleero, nga saaviisi eno ya Divine River Church. Divine River Church esangibwa awo e Nabweru, kumpi ne poliisi y'e Nabweru. Waliwo ekipande kyaffe ojja kuba ng'okiraba bulungi, bw'okkirirako awo okugombolola ekkanisa ojja kuba ng'ogiraba. Era tukusaba otukyalireko ennaku zino ezinaaba ziweddeko eza karantiini, obeere ng'otukyalirako sobole okuba nga tusinza ffenna. Ate era tukkiriza Katonda okutukola obulungi, era bw'oba ng'olina obubaka bwonna bw'oyagala okutuwa, beera ng'otuweerezaayo ka email, kambeere nga nkubuulira email ya adresi yaffe eri Divine River Church Ministries @gmail.com. beera ng'otuweereza obubaka bwonna tujja kuba nga tubufuna. Era bw'oba ng'oyagala okukusabirako, beera waddembe okuba ng'otukubirako essimu, esikankuwa essimu ya musumba waffe eri 0772 487662. Essimu eyo musumba ajja gikwata, tusobere nga tusabirako wamu naawe. Era tukkiriza Katonda nti akukoze obulungi, naawe beera ng'otuwa omukisa. Mukama waba akuyinzisizza okufuna ekiweebwayo oba ekimu eky'ekkumi eri bannaffe abakyakola abafuna emisaala, tukubiriza nti owa omukisa ekkanisa ng'okozesa ennamba ezo z'olaba eziyita wansi awo, naawe awuliriza nsobola ozikusomera. Kankusomera esooka 070 26 32 513. Kanjiddemu 070 26 32 513. Kankuwe n'eyokubiri naye osobola ogikozesa okuleeta ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo 0706 95. Yesu yeebazibwe, Yesu agulumizibwe nnyo. Mbalamusizza nnyo abooluganda, abandaba n'abo abampulira, mbagambye nti Yesu yeebazibwe. Oyo eyatonda eggulu n'ensi, yeebazibwe oyo atukuumye mu nnaku zino zitulimu, kubanga Katonda abadde wa kisa eri obulamu bwaffe ffenna. Kimmanye yakukuumiddeyo era abadde mulungi, era twagala okwebaza Mukama kubanga bingi nnyo byakoze. Weewaawo nga tuli mu nnaku zino ezitali nnyangu, ennaku zino ez'okubeera awaka, nga buli muntu agenda ayiga okuyiga okubeera awaka, okuyiga okutambuza ebigere, okuyiga okubeera n'abaana awaka, okuyiga okubeera n'omwami awaka, okuyiga okubeera n'omukyala awaka. Naye Mukama atubedde kubanga tubaddewo era atugabiridde era atukoze bulungi. Twebaza Mukama kubanga wa kisa. Era n'olunaku olwaleero nate tugenda mu kigambo kya Mukama, naye nga tetunnagenda mu kigambo kya Mukama, katusabe. Taata ow'ekisa, Katonda ayinza ebintu byonna, Katonda atalemererwa, Katonda ow'amaanyi, Katonda atwagala, Katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe. Twagala okukwebaza Mukama
kubanga nate yeggwe Katonda akeesezza olunaku olwaleero, yeggwe Katonda atumazizzaako ennaku zino zitubadde mu karantiini Mukama, yeggwe Katonda agenda okutumazaako ezisigaddeyo, era ne butunaava mu karantiini Mukama, yeggwe Katonda agenda okutukuuma. Tukwebaza ku lw'obulamu bwaffe, tukwebaza Taata omulungi ne ku lw'ebyo byonna by'otusobozesezza okukola, era Taata ow'amaanyi, Katonda ow'ekisa, twongere nate okuwaayo obulamu bwaffe mu mikono gyo, era n'obulamu bw'abaana bo bonna mbuleeta mu mikono gyo Mukama, mbasabira ekisa kyo. Era nga tugenda okugabana ekigambo kino, nsaba Mwoyo Omutukuvu jangu oyogere naffe, jangu oyogere n'obulamu bwaffe, weegulumiza Kitaffe mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Muddemu nti amiina, amiina mwenna. Twebaza Mukama kubanga Katonda waffe wa kisa, mulungi, yatukuumye, era nate n'olunaku olwaleero tugenda kugabana ekigambo kya Katonda. Omulundi guli ogwaggwa twayogera ku biseera eby'enkomerero, era nabagamba nti bassebo ne bannyabo, ebiseera bino bitulimu bya nkomerero, biseera bya kwetegekera okujja kwa Mukama waffe Yesu, kubanga ekiseera kyonna Mukama waffe Yesu akomawo era agayagala okutukima. Naye olunaku olwaleero ngenda kwogera ku the rock of our salvation, olwazi lw'obulokozi bwaffe, the rock of our salvation. Mbadde njagala tugenda kusoma ebyawandiikibwa, njagala tugenda kubikkula Matayo essuula 7, Matayo essuula 7 olunyiriri okutandikira ku lunyiriri olwa 24, Matayo essuula 7 okutandikira ku lunyiriri olwa 24. Matayo 7:24 agamba ati, buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola kyaliva afaananyizibwa n'omusajja ow'amagezi eyazimba enju ye ku lwazi, enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akunta ne bikuba enju eyo, so n'etagwa kubanga yazimbibwa ku lwazi. Na buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'atabikola alifaananyizibwa n'omusajja atalina magezi eyazimba ennyumba ye ku musenyu, enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akunta ne bikuba enju eyo n'egwa, n'okugwa kwayo kwali kunene. Awo olwatuuka Yesu bwe yamala ebigambo ebyo, ebibiina ne byewuunya okuyigiriza kwe, kubanga yabayigiriza nga nannyini buyinza, so si ng'abawandiisi baabwe. Yesu n'ayogera ebigambo ebyo nga nannyini buyinza. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo abampuliriza, Yesu ye nannyini buyinza w'ebintu byonna, era bw'ayogera ekigambo kye, ekigambo kye kitwala okubanga kikulu, ekigambo kye kitwala okubanga kyamakulu nnyo okusinga ebigambo byonna. Era n'abantu bali bagamba ono ayogedde nga nannyini buyinza. Njagala okutegeeza ti ebigambo bino bitusomye bya nannyini buyinza yabyogera. Agambye tyawulira ebigambo byange n'abyekuuma n'abitambuliramu alinga omuntu ow'amagezi, omuntu ow'amagezi eyazimba ennyumba ye ku lwazi, enkuba n'etonnya, mukoka n'ayita, kibuyaga n'akunta, naye ennyumba teyagwa. Lwaki? Kubanga yali ezimbiddwa ku lwazi, yali ezimbiddwa ku bigambo bya Mukama. Ekigambo kya Katonda lwe lwazi. Naye n'agamba tyawulira ebigambo byange n'atabyekuuma n'atabitwala n'atabitambuliramu afaananyizibwa ng'omuntu atalina magezi ayazimba ennyumba ye ku musenyu. Kubanga enkuba bwe yatonnya, kibuyaga bwe yakunta, mukoka bwe yayita, ennyumba eyo yagwa, ate n'okugwa kwali kw'amaanyi. So bassebo ne bannyabo,
abampuliriza, singa obadde otunuulidde abantu bano ng'otunuulidde n'ennyumba zibazimba, singa obadde ozirabye oyinza okulowooza nti ennyumba zifaanagana, naye ennyumba ziringa ezifaanagana, naye be bazizimbisa weewali enjawulo. Omusingi gwazo gwe gulimu ki? Enjawulo. Njagala mbategeeze, tukole ekigambo kya Katonda guba omusingi gw'obulamu bwaffe. Buli kyonna kitukola, buli kyonna kitulowooza, tukirowolereze mu kigambo kya Katonda. Nabadde ndowooza ku nnyumba ng'abantu ba Katonda zituyinza okuzimba obulamu bwaffe ennyumba, obulamu bwaffe ennyumba, obufumbo nnyumba, emirimu nnyumba, obuweereza nnyumba, naye obulamu bwo buli ku foundation ki? Obulamu bwo buli ku lwazi? Obulamu bwo buli ku kigambo kya Katonda? Obufumbo bwo nnyumba, obufumbo bwo wabutandikira ku kigambo kya Katonda oba wabutandikira ku musenyi? Omanyi Bayibuli egambye nti awulira ekigambo kya Mukama n'akyekuuma alinga omusajja omugezi eyasima n'atuuka ku lwazi. Eyasima n'atuuka ku lwazi. Waliwo ebintu bye yassaamu. Wali yassaamu ebiseera, yassaamu okulindirira, yassaamu essente, n'atuuka ku lwazi. Naye oli munne n'azimbiraawo kungulu nga tafuddeeyo. Okiraba? N'azimbiraawo kungulu nga tafuddeeyo, naye awulira ebigambo byange n'abyekuuma alinga omusajja omugezi. Mbakubiriza bassebo ne bannyabo, buli kizimbe kyonna ky'otandika, oba bulamu bwo oba bufumbo, buzimbire ku kigambo kya Katonda, buzimbire ku Katonda yennyini. Era Yesu yagamba mu kigambo kye nti ndizimba ekkanisa yange ku lwazi, n'emiryango gy'emagombe tegyagiyinze, n'emiryango egy'okufa tegyagiyinze, n'emiryango egy'endwadde tegyagiyinze. Tutuno tuli mu biseera bino ebya COVID-19, naye emiryango egyo tegigenda kutuyinza. Lwaki? Kubanga obulamu bwaffe tubuzimbidde ku lwazi, obufumbo bwaffe tubuzimbidde ku lwazi, kyekigambo kya Katonda. Era mbakubiriza abali eyo mwenna, tuzimbire obulamu bwaffe ku lwazi, kyekigambo kya Katonda. Bayibuli egambye nti n'emiryango gy'emagombe tegyagiyinze. Wali Bayibuli egambye nti enkuba, mukoka n'ebirala byonna byakuba ennyumba zino. Njagala okukutegeeza nti waliwo mukoka, waliwo embuyaga. Mu bulamu buno bututambuliramu omuyaga mweguli, bujja kujja gukuba ennyumba yo, bujja kujja gukuba obufumbo bwo, bujja kujja gukuba obulamu bwo, naye obulamu bwo bunaayimirira. Obulamu bwo onooyimirira mu Mukama singa omuyaga guba guzze. Njagala okubategeeza mu nsi muno teri bufumbo butabaamu muyaga, teri bulamu butabaamu muyaga, teri mirimo gitabaamu muyaga, naye gunajja onooyimirira. Ozimbiddwa ku lwazi oba ozimbiddwa ku musenyi. Bayibuli erinawe eyogera bweti, katusomeyo mu Peetero ekisooka. Peetero ekisooka essuula 2 n'okutandikira ku lunyiriri olwokuna. Peetero ekisooka essuula 2 n'okutandikira ku lunyiriri olwokuna. Atandika bw'ati: nga mujja eri oyo ejjinja eddamu eryaganibwa abantu, naye eri Katonda donde lya muwendo mungi. Katonda waffe ayagala tujje eri ejjinja eddamu. Ejjinja eddamu kye kigambo kya Katonda. Ejjinja eddamu y'omwoyo wa Katonda, ye mwoyo omutukuvu. Ayagala tujje eri ejjinja eddamu, abantu libaagaana naye nga mu maaso ga Katonda yeddonde. Bayibuli egamba mu Yokaana essuula 6 olunyiriri lwa 63 ti ebigambo bye mbagamba gwe mwoyo ate bwe bulamu. Njagala okubategeeza ti ekigambo kya Katonda gwe mwoyo ate bwe bulamu. Yesu yeebazibwe. Usinga tuli mukyali mu Peetero, tugende ku lunyiriri olwokutaano. Era nammwe ng'amayinja amalamu muzimbibwa ennyumba ey'omwoyo, okubeeranga bakabona abatukuvu
okuwangayo saddaaka ez'omwoyo ezisiimibwa Katonda ku bwa Yesu Kristo, kubanga nammwe muli mayinja malamu, naffe tuli mayinja ki malamu, nga tulina okuba nga tuzimbibwa ng'ekkanisa ya Mukama waffe Yesu. Olunyiriri lw'omukaaga, kubanga waliwo mukyawandiikibwa nti, laba nteeka mu Sayuuni ejjinja ekkulu ery'oku nsonda eddonde ery'omuwendo omungi, era amukkiriza talikwasibwa nsonyi. Owulira ekigambo ekyo nti ntadde mu Sayuuni ejjinja eddonde, ejjinja ery'omuwendo omungi, naye akkiriza ejjinja lino era amukkiriza talikwasibwa nsonyi. Njagala okukutegeeza ssebo banya baali eyo, buli bokkiriza Mukama waffe Yesu tojja kukwatibwa nsonyi, ojja kubeera muwanguzi mu buli mbeera yonna. Olunyiriri olw'omusanvu, kale erimwe abakkiriza omuwendo mungi, naye erimwe abakkiriza muwendo mungi, naye eri abatakkiriza ejjinja abazimbiri baagaana, eryo lye lyafuuka omutwe ogw'oku nsonda. Pozikanyogerekwa awo nti ejjinja abazimbiri banyooma lye lyafuuka omutwe ogw'oku nsonda. Njagala mbategeeze nti ejjinja oba ekigambo kya Katonda ly'ejjinja ery'oku nsonda. Pozi abatamanyi byakuzimba, bwe tuba tuzimba ejjinja ery'oku nsonda kutuzimbira amayinja amalala, oba bulooka ey'oku nsonda kwozimbira bulooka endala, kwozipimira. Era Yesu oyo yanyoomebwa ate yafuuka ejjinja ery'oku nsonda. Ekigambo kya Katonda ekyo ekyanyoomebwa okwo kubasiba omuguwa. Era bw'oba oyagala okuzimba obulamu bwo, oba oyagala okuzimba obufumbo bwo, olina okulaba obufumbo bwo nga butambulira ku kigambo kya Katonda. Olina okulaba emirimu gyo nga gisibiddwa ku kigambo kya Katonda. Olina okulaba amakago nga gazimbiddwa ku kigambo kya Katonda, kubanga ejjinja ery'oku nsonda kye kigambo kya Katonda. Era mwewungi nti buli kintu kyonna ekigenda okusala omusango bagenda kugusalira ku kigambo kya Katonda. Gwoyinza okugamba nti ebyo sibuwulira, ebyo sibimanyi, naye buli kintu kyonna ekigenda okubaawo kigenda kubeera ku kigambo kya Katonda. Ly'ejjinja ery'oku nsonda, ly'ejjinja ery'omuwendo omungi, ly'ejjinja lye bagenda okupimirako obulamu bwaffe ffenna, ly'ejjinja lye bagenda okupimirako amagenda gaffe ffenna, ly'ejjinja lye bagenda okupimirako obuweereza bwo, ly'ejjinja lye bagenda okupimirako obufumbo bwo. Amiina. Era olunyiriri olw'omunaana lugamba nti ejjinja eryesittalwako era olwazi olusuula, kubanga beesittala ku kigambo nga tebagonda, era kubaateekerwawo. Naye mmwe muli ggwanga ddonde, bakabona ba Mukama, kika kitukuvu, bantu banvuma, mulyoke mubuulirenga ebirungi by'oyo eyabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kutangaala kwe okw'ekitalo. Bayibuli egambye nti naye mmwe muli ggwanga ddonde. Lwaki muli ggwanga ddonde? Kubanga omusingi gwammwe guli ku lwazi. Omusingi gwammwe guli ku lwazi. Olwazi kye kigambo kya Katonda. Buli bokkiriza Yesu, buli bokkiriza ekigambo kya Katonda, oba ozimbiddwa ku musingi ogwo. Naye mmwe muli ggwanga ddonde, abalonde ba Katonda, abantu ab'envuma, mulyoke mutegeeze ebigambo by'oyo. Njagala okubategeeza basibu ne bannyabo, tuzimbiddwa ku lwazi, era n'ejjinja abazimbiri banyooma lyeriri ku nsonda y'obulamu bwaffe. Lwaki ebyo byonna weebiri? Bayibuli egambye mulyoke mutegeeze ebigambo by'oyo. Katonda waffe atuyise mu mulembe guno ogufaanana obubi okutegeeza ebigambo bye eri abantu abatannabiwulira.
era ensonga lwaki tulina okubeera nga tusimbiddwa ku kigambo kya Katonda, tulina okubeera nga tusimbiddwa ku kumanya kwa Katonda. Tutegeeze abantu abatwetoolodde ekigambo kya Katonda, tutegeeze abantu abali awo ekigambo kya Katonda. Era enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda erina okubuulirwa. Naye owooluganda osobola obwana n'ebalo, osobola okuba mukyala wo, onootegeeza otya abantu abakwetoolodde ekigambo kya Katonda? Owooluganda gwe obba abantu, gwoyisaawo abantu ba Katonda, onoobategeeza otya ekigambo kya Katonda? Olunyiriri olw'ekkumi. Edda abataali ggwanga, naye Katonda muli ggwanga lya Katonda. Abaali batasaasirwa, naye kaakano musaasiddwa. Abataali bantu, naye kaakati mufuuse eggwanga lya Katonda. Lwaki tufuuka eggwanga lya Katonda? Lwaki tufuuka abantu ba Katonda? Kubanga omusingi gwe tuliko gwa bwa Katonda. Tuli ku musingi ogw'ekigambo, era n'obulamu bwaffe tubutambuliza ku kigambo, n'obulamu bwaffe tubutambuliza ku kumanya kwa Katonda. Njagala okubategeeza olunaku olwaleero tulina okutambula ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba, tulina okweyisa ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba. Mu maka go wetambula ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba, kubanga ekigambo kya Katonda bwe bulamu, ekigambo kya Katonda bwe bulamu. Bayibuli ekyevudde egamba mu Yokaana essula 6 olunyiriri lw'63 nti ebigambo bye mbagamba bwe mwoyo ate bwe bulamu. Bassebo ne banyama abampuliriza, ebigambo bye mbagamba bwe mwoyo ate bwe bulamu. Era buli muntu yenna agezaako okunyooma ekigambo kya Katonda, buli muntu yenna agezaako okuleka ekigambo kya Katonda, ajja kubanga bali abazimbi. Omuzimbi ataalina magezi eyazimba ennyumba ye ku musenyu. Era nkukubiriza owooluganda, ennyumba yo togizimba ku musenyu, obulamu bwo tobuzimba ku musenyu, amaka go togazimba ku musenyu, obufumbo bwo tobuzimba ku musenyu, kubanga abantu bakoze ensobi obufumbo bwabwe ne babuzimba ku musenyu. Era omuyaga bwe gujja obufumbo ne bugwa. Naye ebyo byonna bitukola bwe bw'ozimba ku musenyu togamba nti kikomyawo, ogenda kukibuuzibwa. Ku lunaku luli Katonda waffe agenda kukikubuuza, lwaki wazimba ennyumba ku musenyu ate nga wali olina obusobozi obusima n'otuuka ku lwazi n'otandikiraawo ennyumba yo, n'otandikiraawo obufumbo bwo, n'otandikiraawo amaka go, n'otandikiraawo obulamu bwo. Katonda waffe ayagala tuzimba ennyumba zaffe ku lwazi. Ate ne mu ntambula zaffe wano Katonda waffe ayagala tumufuule ejjinja ery'oku nsonda. Ejjinja kwegamba ejjinja ery'oku nsonda lyejjinja wetulefaalinga tu. Ejjinja ery'oku nsonda lyejjinja tujja obutereevu bwonna obw'amayinja amalala. Ejjinja ery'oku nsonda kkulu nnyo. Era mbakubiriza abooluganda, obulamu bwaffe kati busimbe ku kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda lyejjinja eddamu, lyejjinja ery'oku nsonda. Abantu bangi baalinyooma ne balireka. Njagala gwolema okubanga abazimbi abalala be bagambye, abanyooma oba baaleka ejjinja eddamu ne bazimbisa amayinja amafu. Nkusaba olunaku olwaleero, zimbya ejjinja ery'oku nsonda, zimbya ejjinja eddamu. Kyekigambo kya Katonda, kyekigambo ky'oyo eyatonda eggulu n'ensi. Bayibuli egamba nti ebintu byonna biggwaawo, ebintu byonna by'olaba bino biggwaawo, oba ssente ziggwaawo, oba obulungi bw'abantu buggwaawo. Era waliwo kakiripu ke baatulaga eyo eyitale ng'omuntu essente azikasuka, ng'omuntu essente azisuula ku lwa COVID, n'agamba n'essente tezikyayamba. Ojja kutuuka ekiseera nga n'essente tezikyayamba, otuuka ekiseera n'ebintu nga tebikyayamba, naye ng'ekiyamba kyokka kyekigambo kya Katonda. Abooluganda, tugenda kusaba. Njagala tusabe mu linnya erya Yesu, era ngenda kubasabira. Taata ayinza ebintu byonna, nyongera okukwebaza Mukama
kubanga nga banya ekigambo kyo ng'ekigambo kyo lwe lwazi abazimbi lubanyooma ejjinja abazimbi libaleka ne batalizimbisa naye ng'ate lyekkulu ery'oku nsonda Katonda ow'amaanyi abaana bo balese ekigambo kyo abaana bo balese ejjinja lyo naye Katonda w'ekisa yeggwe Katonda asaasira yeggwe Katonda asonyiwa yeggwe Katonda atuviirayo nga tuli mu nnaku zino embi nga tuli mu nnaku zino ez'oluvannyuma nga tuli mu nnaku zino zitali nnungi Katonda w'ekisa yeggwe Katonda gwe twetaaga ekigambo kyo twetaaga okubeerawo okwo Mukama era Taata omukulu Mukama nsabidde abaana bo bonna abampulira n'abo abandaba abali mu ggwanga muno n'abali ebweru w'eggwanga basabidde Taata omulungi leka omukisa gw'ekigambo kyo gukwate ku bulamu bwabwe leka amaanyi g'Omukama gabakwateko eyo gye bali Kitange omulungi era nsabidde obulamu bwabwe Mukama bawe obulamu obulungi bawe obulamu obweyagaza ekigambo kyo Mukama wange kikwate ku mitima gyabwe ekigambo kyo Katonda omulungi kikwate ku bulamu bwabwe bakyusibwe Mukama bakukkirize nti gwe Katonda w'obulamu bwabwe era n'emirimu gyabwe ngisabidde Mukama ngisabidde omukisa leeta omukisa gwo ku mirimu gyabwe Mukama abakola bawe omukisa Mukama n'abo abatudde awaka Kitange omukulu kuuma emirimu gyabwe eyo yonna gye bakolera gikuumireyo Katonda ow'amaanyi bwe tunaava mu karantiini eno Mukama Taata omulungi emirimu gyabwe bagisange nga giri intakiti era Taata ow'ekisa Mukama nsaba omukisa ogw'eggulu saba omukisa ogw'obwa Katonda okubeera eri abaana bo omukisa oguwonya endwadde omukisa ogusumula abasibiddwa omukisa oguleeta obulamu bwembasalidde akawungezi k'olunaku olwaleero ne twetaaga ggwe Mukama twetaaga ekigambo kyo Mukama abaana bo bawe ekigambo kyo bawe amaanyi go Taata bawe ekisa kyo Mukama omukisa gwo gubabeereko omukono gwo ogw'amaanyi gubabeereko yeggwe Katonda akube ekkubo watali kkubo era Taata omulungi Mukama abaana bo mbasabidde bakubire ekkubo mu nsi eno bakubire ekkubo eyo gye bali baggulirewo enzigi Mukama weewaawo nga twegalidde Kitange omulungi Mukama yeggwe Katonda ggulawo niwatabaggalawo era bw'oggalawo niwatabaggulawo era Taata omulungi Mukama abaana bo baggulirewo emikisa baggulirewo enzigi ez'emikisa baggulirewo Katonda ow'enjawulo era Taata ow'amaanyi galawo Katonda ow'ekisa galira obulwadde ebweru obwavu buggalire ebweru ebikolimo biggalire ebweru byonna ebibadde bibalumba biggalire ebweru era Taata ow'amaanyi Mukama yeggwe Katonda bitutunuulidde amaaso gaffe gatunuulidde ggwe obulamu bwaffe butunuulidde ggwe yeggwe wekka ayinza okutununula ne mu mbeera eno gye tulimu ey'endwadde yeggwe Katonda ayinza okutuwonya endwadde zino zonna yeggwe Katonda ayinza okuziwugula ne ziyitira eyo Mukama Taata ow'ekisa yeggwe Katonda afaayo yeggwe Katonda ayinza ebintu byonna yeggwe Katonda atalemererwa weewe ekitiibwa kitaffe mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu amiina amiina Mukama abawa omukisa era mbasabidde wiiki eno tugiyitemu bulungi nga tulina obuwanguzi bwa Mukama ekigambo kya Katonda kyekitukulembedde kyekikuuma obulamu bwaffe Mukama abawe nnyo omukisa mu linnya erya Yesu.